Eddy mutwe vayo onetondere. Eddy mutwe nebanno muveyo munetondere. Efujjo lye munkozeeko ku kitero kya NUP muveyo munetondere. Bobby Wine tavanga yo kubalagira nti nno abantu abajja ku kitebe nga baagala okufuuka bammemba nti mubayise nga be mumpisizza era ne bakkiriza okundi gyasitalinga nfuuka emmemba ne bantuma mbawe identifications zange zibadde mu mmotoka ngenze mu mmotoka okugikima nsanze mmotoka yange bagisazeeko ng'ate mmotoka baagikkiriza okuyingira nga bamaze okutwaza bonna Eddy mutwe ssaawa eyo nga bwakuba omulanga bwakaba amaziga be gakulukuta ku ttaka nti Eddy Mesiah anonye eki wano ku kitebe Eddy mutwe sigwe NUP sigwe asalawo ani alina okubeera mmemba n'atalina kubeera mmemba Eddy mutwe agenze n'agamba aligesitalinga mu bukambo bw'ekizibu ng'amaziga be gakulukuta nti temuligesitalinga Eddy Mesiah wanira MK nze nali mpanyeko DMK nze ndi memba wa MK nze ndi memba wa MK anyali apuliddeko nga mfulumya ekigambo nti ndi memba wa MK nze okuvedda nedda mpagira NRM bwe mbeera nga mpagira NRM nga njagala kujoyininga NUP mbeere memba ninakola ntya balina kundi gyesitalinga era kyempiseemu nfuuke memba owa NUP ona kutte jeke, ona kutte kuno, ona kose, nga bonna bakunganye bali mukumpisaamu kitegeera. Ebintu eby'ekisiru. Bonna be baleekaana. N'embeera nga bwe bumanyi bwe bakwata omubbi, ensi n'ereekaana. Bonna bonna be banzinzeeko. Ono ayogera kino, oli ayogera kino, n'ayogera kiri. Eddy mutwe gwakuba emiranga. Yes, olwaleero, Eddy Mesiah blogger, kabuze kata bamutire ku kitebe kya NUP. Bwe yabadde agenze. Ye agamba yabadde agenze kwewandiisa nga memba w'ekibiina. Okitegedde? Bwe babadde nga bamugoba abantu abamugobye okuli Eddy mutwe n'abaana be NUP abadde ku kitebe bamulangidde okumugamba mbu abeera ku midiya n'awaana muhoozi n'awaana buli omu n'agenda ewasale n'amuwaana kyokka ate n'ajja ku kitebe okubamuukinga oba okubawema. Okitegeera? Siba ngamba abantu. Esoka da walwa abantu abagamba mbuno sima politics tulina okukanya tulina okukola sima democracy omuntu kyayagala biki biki wano tetuli mu democracy tosobola kwogera na tosobola wana muntu okitegeera ng'abaana bamaze emyaka ena bali mukomere luzira mbu lwakuba bali bawagira kyagulanyi ng'abaana abakuba amagulu g'ameeka gonova n'ogambwe tulina okukolagana NRM ne NUP tujja tereera nga waliwo demokrasi omutuufu ng'osobola okugana ow'ekibiina ekirala nga tewali kibiina kikwata muntu n'ekimusiba watali bwemage. Okitegeera kye ŋŋamba. So Eddy Mesiah bamugobye naye nga sinayogera kugenda mu maaso genda wala. Kansuke nkulage eno video nga Eddy Mesiah bamugoba ku kitebe kya NUP. So you Eddy Mesiah bamukute ku ntwa ne bamugamba genda esukadda waliwo obukugu obwayolesezza ku baana be NUP be bayita abayete bamukubye ku waduli bamugeye bugambi fuluma oba oliawo zinza osanga abamu bandimukubye okitegedde kye ŋŋamba weewale nnyo n'ogenda ewantu kangeze mulimu abantu abagamba muhoozi mulungi agenda fuga kati lwaki oba atonone oba ononaki ku kitebe kya NUP really oba ononaki ku kitebe kya NUP mpozi nga naawe oyagala kola mawulire bange oyagala views bange oyagala likes okitegeera tosobola vaayo n'ogamba bwe muhoozi yakyasinze obwakabi muhoozi yamalako ng'abaana be NUP bali mumakomera n'olwelo waliwo be basibye eyumbe ng'abadde just muka meeting sinabantu ba procession muka meeting okitegeera ng'abaana be NUP bakyalina enkovu ng'abaana be NUP abamu bakyalina amasasi mu maguru okuli mu Rushidi kyokka ng'omuntu agambibwa okuba
nga yava mu kabonda akabakuba ate gwe wana ate n'ojja ku Kitebe, kitegeeza oze kuba wema. Sanyise nnyo okufuna leero muganda wange Eddy Mesiah, omuwagizi wa M7, omukuze M7 nga awangalira mu Stockholm, Sweden. Eddy Mesiah awagira NRM ate leero omugambye officially nti ngenda kumulonda okubeera mukwano gwaffe, abakunzi waffe, mubakwano baffe ababeere Sweden. Era njja kusaba Secretary General wa party ya NRM gyamaze ebbanga nga awagira naye amufunireko obudde amulabe, naye ffe aba MK Movement kwaniriza olwa mukama wange chairman wa MK Movement General Mosky Mugaba ne baganda bange abala bona betukola nabo kwaniriza muganda waffe era tukuumune ekintu ffenna. Yes, banange mbalamusizza, nze Eddy Mesiah. Ndi musanyufu okusisinkana nkukola. Mbadde simusisinkanangako physically naye nga twogera n'amala ebyange. Eno toxic political environment esinza leetebwa abo abali mu buyinza nga bakwata omuntu ne bamuteeka ku alimanda emyaka esatu. Olivia Lutaya Park ate akyali mu kkomera emyaka esatu. Babakwatira kalangala bamachete. Bamachete bamukwata agenda waka amazeo myaka ebiri kitundu. So it is not unfair. Bovayo n'olangirira ngu muhozi wa kabi, Museveni wa kabi, ate n'ojja n'omuuki ng'abaana b'enu. It is not fair. Okitegeera? It is not fair. Mwabaletera abantu kati singa bakubiddeyo Eddy Mesiah. Kuba abantu balina obusungu. Eddy muto oyo gw'olaba yaggobye. Eddy muto oyo naye yamala ku alimanda kumpi mwaka gumu kitundu ne Banubian Lee. Nga twakava mu kalulu. Kati naye ayina eyo enkovu. Okitegedde kye ŋŋamba? Ayina eyo enkovu nnene emuluma. Gw'ogenda kulevu n'owaana Muhoozi, n'owaana abaamagye, n'owaana Ssale, kyokka ate nga be bamu abatuusa ebikolobero kw'abo abaana. Kati gwe bakulaba ng'ate ozo bamukinga ku Kitebe, otandika okukwata kaadi zaabwe. Nze ndiwe NUP naye njagala Muhoozi. Awo kiba tekikola. Tosobola kwagala Sitaani ne Katonda mulundi gumu. Tosobola kuwagira Sitaani ne Katonda mulundi gumu. So Eddy Mesiah wasuddemu. Eddy Mesiah yasuddemu. Okitegedde kye ŋŋamba? Yasuddemu. Mpozzi nga gamba nga yabadde azze kuddira ddala mu NUP byanga abimenyewo, naye oba nga bikyaliwo nga tonnabimenyewo, tosobola kugenda ku Kitebe kumuukinga bantu. Byebyo byange Ssaabasajja Kabaka awangaale. Thank you.